Sizanga musango bwatyo ayokya luyiira nabagamba nti entatete zalwangako amakondeere bagafuuyira seguku ng'enkumbi yagalima bakweka bannange kanneesiitayire ku jjinja nga sinnagwa ku lwayi mumpadde ekyanyi w'amali bukyawe ennoga nange ndabisa okuba nga naatungira ku luwuzi anti ezitali ntunge ziwubira enkuba ya ddumbi mmere ya kijjo nabagamba nti eriibwa kkuse naye mu mbeera efaananako bw'etyo omukazi ow'entatankiriza yaliisa bba ku mwaka amangu kyokka omukazi ow'endabirirwa ye bbugga alya ssabe nze Kanoonya Juma omulangira w'ebukerekere ntuuse n'akanyomero kaffe akayitibwa eddagala ly'Abaganda. Mu kanyomero kaffe olwaleero nkuleetedde eddagala lino oba omuddo guno gwe bayita Kibwankulata naddala bannabuddu naye ffe eno oluusi tuguyita Kibwankulata naye ebiseera ebisinga omuddo guno gukyusa amannyo okusinziira mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo oyinza okuba nga mwina erinnya eddala lye muguyita naye nkwadde amannya abiri bannabuddu batera gweyitira Kibwankulata ate ffe eno tuguyita Kibwankulata. Omuddo guno omwana yeesaze kyokola oyenga buyenzi ng'otonyezaawo amabwa agagaanye okukala kikaliza ddala amabwa oyina mabwa mu lubuto era munnange era oyenga ekiddo kino sina kindi n'okifumba n'onywa naye ebiseera ebisinga ate oluusi oyinza n'okugattamu kamunye kubanga bagamba ekyalo ddiba lya mbogo terizinga omu oluusi ekiddo kino kikola wamu ne kamunye okubeera nga kinyiga amabwa ago naye nga nakyo oluusi kisobola okukola omulimu gwe gumu kyekiddo ekiyitibwa ekibwankulata oba ekibwankulata ate nga kirina n'amannya nkakasa naawe g'omanyi gesijja kugamba kuba nange nkugambye gemmanyi kambayigiriza okutega oba oliawe mulikwasa mulimpa bannaye kampite ku lusebenju nga muwubaanya nze Kanoonya Juma omulangira w'ebukerekere bawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.